kitegeera era bobanga oyo gwo datinga mugambe mulabule mugambe ffe tuli balokole tebiri ebyo anti tubalinze ku lunaku paka ku lunaku olwo lwennyini lwa honeymoon we mwino kunyumirwa owulidde nedda anti kati ogenda akola ensobi anjabala ennaku kati ekikulu kiri nti kati mwe muletedde abaana abawala kufuna embuto nga tebanneetuuka ate ne muleeta ekibi anti gw'obadde obyogera gw'obyogedde okomeredde nnyo abaana batana kwetuuka yemmwe bagamba abo mugenda mugeyena egenda kubookya kubanga tubala Abamerika batandika omusajja oyo munoonyerezeko yakola family planning iddagala ya family planning mu Illuminati konku era ne funding yonna eva Magombe nkitegeera baagala kwonoona Katonda kyakoze balyoke bagambe musajja ita emanju w'omusajja munno okitegeera so nga ate Bible Katonda yennyini yatugambe tugende tuzale tukole ki twale ndeterayo olunyiriro lugamba mugende mukole family planning muleme kuzaala nnyo nti mwenzaala nnyo nfukuuka wenzala nnyo nti nfedinga wenzala nnyo nti nkadiwa ani akulimbye bajjaja baffe nga bawangalanga myaka mingi kusinga mu abawangala myaka anti bawangala n'agabiri agayise aliawo naye ate mwe mufiira ku 7 ku 6 ku 8 ng'olina kafigawo kalungi okamaintaininze kakati Bible egamba bweti mu Yeremia 29 munonye mulinoonya era mulindaba munekenenye kitegeera kumune nnoonya tulina kumwekenenya Katonda ayagala ki kunamulonde eyo Katonda ayagala ki kati obadde oli mu kibi kubanga ogamba nze nalokoka Katonda tankolera kumbe waliwo ekibi kirala kiwakola wata nga tomanyi nti wata okitegeera Setaani awakwatira ensi n'agiwamba kati kyetugamba ojja kwesanga nugamba nze nange mbadde mulokole naye nga watta ate tewennenyanga alokifanako okitegeera kubanga kiri simple n'olulala ne lujja n'olukuulamu n'olulala wakakulamu buto 5 wamanyira zonna ozikulamu bukuuzi okitegeera so nga waliwo eri baziyayanira bagala kuzaala eri bambi abagala ozaala ng'omukisa tegukyaga okitegeera oyo yali ali suppose kuzaala kati ayita mu kabina k'omusajja Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta okuwuga okuyimba n'okukuba ebivuga byonna ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira tulina day ne boarding buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa neddekeya eri abannassale Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito kilomita 1 okuva ku Bombo Road okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 12 oba kubira director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge.
kale mukwano gwange gwe natulaba webali nnyo omulimu ogw'ettendo ogwo gwokola mukama katonda akutuwera ebyosinga okwagala nate tukomyewo n'empeereza yaffe ennyuvu ngenda kusaba kintu atannaba subscribinga ate video eno don't forget to like and comment abawangalire emitala w'amayanja big up abaana abakola mu biyumba mwebale kaza na mu mbeera enzibu ennyo mwebale fisa kasente embulabirira abaana bammwe ne bazadde bammwe Uganda God Heals Abo Medicine adoli bwerwo gwanga bakubireko basobola okulanga bakuyambirako bakadde babakulu abato bonna abali mu Uganda bakola delivery dagali abwe nituka ku buli omu enamba yawe esimu 0706 tekawo 06 492 njagala obesige ku ndwadde gwe zolowooza nti zo zaalema zako wangi nga wakyagaana bakubireko endwadde zino prostate enlargement amoeboids oba emmeme hernia asthma ulcer sinuses back and joint pain low sperm count brain tumor diabetes fibroids allergies syphilis PID n'endala nnyingi mukwano gwange tosooka kwetuga banoonyeko basoboka okulaba nga bakuyamba ku gy'ebifaananyi tulina Alpha Media Production 0770 9442 mukama yebazibwa buluganda bulungi njagala kwebaza abantu bonna abayimirira twayagala kubajjukiza ku sedi zina happening omwezi gujja 2 muyimirire naffe papas ekyokubiri tuli wano kubuulira enjiri waliwo Charity Africa Foundation twatandika tulina charity schools ziri 2 mu Eastern so abaana banaye tebanfaako lwanjala munyambeko tuweereze mukama anyway beetaaga ngoye beetaaga kulya beetaaga bingi bijje byetaagisa ne bwe bali tupangisa opangisa so tukola mulimo guno kuweereza mukama so mukama bampeera omukisa mwebale nnyo njaga kwebaza abaana bali Saudi Dubai Qatar abaana munkoonako ne mumbuuza ate ne mukomentinga munaye ekinyumira ate abali UK London abali USA abali Denmark abali n'ebitundu by'enjawulo mukama banjagalire sister wange Belinda musango mukulu kwagala nnyo bibale kuyimirira mama Belinda okoze kinene nnyo mukama akumpeera omukisa si byangu by'okuweereza naye webadde ne mama wange omulungi tukwagala nnyo ne soda akwagala mama Belinda big up mama Belinda mpozi luli yubaka message yakafuna simanyi njaga tumirako mwenna mikwano gyange aba Prayer Power Church yamusomba Peter Sekitoleko buli lwa Sunday sawa 4 mpaka saa 8 service eba live so bakuyita obegatenga kola bi program eyo nawe osabireko wamu nabo musumba kati gwe muvubuka wabuwala n'obulenzi mama tebagula kigambo buvubuka bambaloza obuvubuka yabo omulenzi wabula omuvubuka muwala n'omulenzi wali ojjemu ku lubuto oteekateeka kuwa lubuto jjemu omanyi yali alujjemu kalira musumba byatutikidde leero n'atuleetera wuliriza nnyo musumba tutandikiddewa ku nsonga eyo yennyini eggulu emyoyo egyo gikolagana n'okusokolamu emu sokola ate embuto nedda twogera ku nsi gwe gye wava mu ggulu eri waliwo ekitundu eky'emyoyo Yesu gye yantwala gye giviiramu ne gijja mu mbuto z'abamaama eyo emyoyo gye giviira tandikireyo yennyini mu ekyo kitundu nasangayo complaints nyingi nga omwana gwe wandibadde ozadde nga tewamuzaala mu kaseera wali weekubye omize pills oba nga weekubye empiso oba nga wateekayo kaweta
omwana oyo ng'agamba Pastor Edward mama wange munaye simanyi nze lwaki yaŋŋaana kugenda ku nsi kukola emirimu gya Katonda ne family planning ati kati ngambye eki okitegedde gwe teekawo buli kintu kyonna ekiziza nga gwe mukyala gw'osazeewo babbaawo musazeewo kuza kulemererwa muleme kuzaala ekintu ekyo kye muba mukoze ekyo abaana gye bali mu ggulu era mugenda abasangayo era ajja kubuuza bulungi tata soda lwaki tewanzaala so Yesu n'antwala mu nsi eyo netukyala netulaba kati ngenda balaga step by step wetwatuuka mu nsi eyo ensi eyo yankaabya buli ekitundu kye nakyala mu ggulu ekitundu ekyo kinakaabiramu nnyo okusinga amaziga gankulukuta nga ndaba bintu nga byenandibadde nga ntwala nga bya bulijjo kumbe nga eggulu linyiivu ku bintu bwe bityo kakati nasisinkanako abaana nga era omwana omulabako ne maama we erinnya lye lya maama we ne lya taata we limubeerako wano ng'akutte akapande bw'ati maama gundi ne taata gundi be baali bali suppose kunzaala nga oli aŋŋamba muweereza wa Katonda Edward olaba nze ng'abaana bangi nga boogera kubanga mu myoyo miri oba omuntu omulabira ddala ate nga oyogera naye bulungi kubanga mwoyo teguba muto n'agamba simanyi lwaki famire yange gye nyina okuyitiramu simanyi lwaki bakoze bwe batyo era waliwo yaŋŋamba nze nali bali supposed kunzaala simanyi lwaki yawukana nga tebanzadde kyokka bali abalala babazaala gye bali omwana akulagira ddala ne bali bewazaala webali abamanyi n'amannya so wekito wekiri eggulu wetu weriri kakati ekintu kino kyankaabyanga ekintu kyankaabya ekisooka ku bakyala kansooka ennyonnyoli ku bakyala ku family planning zino ngeri kintu kye nalaba mu ggulu eyo ati nalaba mu ggulu eyo nga abakyala nga mwekuba family plannings nga kati webanga nga nabaanayo nga erina okuprotectinga gundi kufuna omwana kati mu nsi y'omwoyo n'abaana oba ogiraba kubanga omwana wakolaki wakulira then n'afuuka n'atandika kubeera ki omuntu kutandikira mu n'abaana omwo omwoyo gujjamu mu kibiri ekyo kubanga wofuna olubuto kitandika ng'ekinyamanyama nekifoominga kati mu bbanga tono myezi mitono oba mwezi gumu kitundu ku ebiri omwoyo weegujjira ne gukola ki ne guyingira mu kibiri ekyo wekyo bwe kiba so kati nga ndaba n'abaana z'abakyala nga for example bw'oba omira eddagala nga ddagala eryo ligenda mu nsi y'omwoyo likola nvunyu ku n'abaanayo ng'olabira ddala abakyala bangi wano ku nsi n'abaana zaabwe ziriko nvunyu nga vunyu zeetooloola n'abaana spiritually nga ezo nvunyu zigaanira ddala gundi zigaanira ddala gundi buno mwegatta nti omwana aleme kola ki kwetonda okitegeera kati ezo nvunyu zirabikira mu ggulu eri n'abamalayika baba baziraba n'omwana yandibadde azaaba aziraba okumala bbanga kati ezo nvunyu zibaako kiseera kati kiseera kituuka eryo ddagala nebeera nga likoze ki nga likendedde noddamu n'okola ki n'omira era ne zeeyongera kati eyo projekiti yonna gye nalaba ya sitaani nendaba nga wekuba empiso eyo ekutanga okuzaala nga wabaawo obusota nga bwe bukuuma n'abaana teri mwana ali supposed kola ki okuyingiramu nga obusota obwo bukambwe nnyo buli webaka n'omusajja bwe bunywa gundi eyo ne buginywa
Okitegeera kati ensonga lwaki olusi mumbuuza ate nze nina musajja kyokka nfuna waliwo ebisajja bineebakako kyokka ate waliwo ebyana byendaba mu nsi y'omwoyo nga nabizaala eddagala lyokozesa kubanga si mulokole yalikola omuntu akola eddagala eyo sisuubira nti ayina ekisa muggulu family planning embi eyo sitaani yennyini ogendera ddala mu geyeena togamba tulinazaala naggalaale bunaggalaale kakati gwe family planning yakajja myaka ki wano mu Uganda nkubuuza jjajjaawo waliwo family planning beekubanga mpeke beekubanga mpiso ebyabwe ebiriroko ati kati bakozesa ebiriroko ate baawona oba tebase bantu ekintu kiri nti oyagala spacinga mu ngeri nnungi gwe taata gwe jjajjaawo bwe yali azaala abaana wabanga yazaala abaana 10 tebakula oba ng'ogamba nti tulina zibaweerera lwaki bamulekwa bakula nga talina taata nga talina maama n'akula ate n'abeera muntu wa buvunaanyizibwa gwoba omulabiridde mugenda akola mutya kuba abantu ensonga ezo baagala nnyo zeetabamu kyokka ate tebaagala buvunaanyizibwa anti kyekyo sitaani kyeyaleeta bave ku nsonga ezo sitaani tayagala bayibuli egambye muzaale mujjuze ensi katonda yatulagira tuzaale tukole ki tujuze ensi kati sitaani ye kyakola emyoyo ginagivuba okitegeera tayagala muzaale mujjuze ensi obwakabaka bwa katonda busobole kugejja kukumusinga kusinga bubwe so buli kadde abeera ne trick nendaba eyo koiro gye bakuteekamu ng'eyaka eba eyaka ina amasanyalaze gakuba mubiri gwonna mu nsi y'omwoyo ogirabira ddala waliwo omukyala gwe bansikira nga koiro yamukuba amasanyalaze nesanyalaza omubiri gwonna kati yagamba ndi mulwadde kumbe ali mu koiro waliwo ebirwadde ebyo ebintu byemwekuba eri muggulu bagamba kikolimo kiba kikolimo era bakiyita ekikolimo ekigana kuzaala ekikolimo kigana kuzaala kiri ku sister gundi ekikolimo yakyereetedde bamalayika ne bayomba omwana gwandizadde n'ayomba abayo ng'akulaba abayo ng'akulabira ddala mwana gwe wandizadde kakati olwo tugenda Yesu yatuuka mu kifo ekyo n'anyiigira n'abeera mu nnyiivu naye nga nkaaba nga mpulira ddala nga nkaabira ddala okitegeera ng'olaba n'abaana z'abakyala abasinga bonna ziriko envunyu nga bitiisa okitegeera nga bikanga endala ziriko obusota kwegamba ng'owulira nga ensisi nga bw'owulira ekintu nga amaziga tomanya gye gava kakati bwetwali netugenda netweyongera ekyo netukivaako netweyongera kubanga bakindaga nti nakola ddagala eryo lyonnyini nga ndaba project yonna yava Magombe n'ensengeka yaayo yonna kubanga bwe tugamba kubuuza mu myaka nga 23 kudda mabega family planning zaali teziriwo z'ebiweke ekitegeeza kyali tekiriiwo bino by'okugamba nti kamira empeke neyeruse wejje mu kifaananyi kyo Katonda kye yakutonderamu oli mu kukola musango gw'amaanyi ate nga ne mu kyaki abakyala basumba nabo babimera mugenda mugeyeena ate mugenda kwokyebwa bali mu family planning oli mu kibi oli mu kibi kyennyini era owulira kizaala gumba Katonda takutondangako ng'oli mugumba era Katonda takugambako nti wonozaala abaana 10 bajja kulemerera awo abantu bave kukulasa eggulu lyo ligamba weruti abaana be bakuwadde bwe buvunaanyizibwa bakuyamba eggulu lye likuyambako abaana n'obakuza mu ngeri yonna tolabangako mukyalo mwavu naye nga alina abaana nga 15 naye ate nga bonna bakuze ate we bamala kukula ne bafuka b'omugaso omwana gwe wandizadde omwaka gujja nga yandibadde pastor oba yandibadde president oba yandibadde musawo nga
papasi ogisse eyandibadde ng'ali mu kukola kintu kino tomuzadde mu generation eddako ekyo kiba kikolimo era abakyala abasinga era n'abakyala abasumba nabalaba nga bagenda mu geyeena n'abasumba baako kubanga buli wokkiriza mukyala wo kubimira nawe oba ogenze mu kikolimo kyekimu muba mwegasse okitegeera kakati embeera eyo bwetu bwe yali awo n'enzigiwaawo ne tugenda mu kifo nga abaana babasindika kujja mu mbuto ng'olaba bagaana bakusindika oyo wagaana ng'omanya oyo ali mu family planning n'olola ne bamuzzayo era n'agaana waliwo bamalayika ababa mu mulimu ogwo mu nsi eyo ng'abo bavunanyizibwako ekyo kati bwe twatuuka mu kifo nga ngenda waliwo kifo kye nagendamu nenkaaba nga ndaba abajjamu embuto nga musawo alimu kujjamu olubuto maama ne tata w'omwana nga gwomusaayi bagubabalirako mwenna buli yakyetabyemu ye buli yatiso olubuto n'alema kulabirira nono mukyala abadde mu kubonano n'asalawo kujjamu olubuto okujjako musajja wabanga tayagala ojjemu olubuto gwe n'olujjamu ogwo musango gugwo omusajja guba gumuvuddeko okitegeera kakati buli baana bojjemu embuto gye bali mu ggulu bakulinze bo tebagenda mu geyeena bakulinze era ajja kubuuza maama lwaki wajjamu olubuto lwaki wanzijamu nti embeera alimbi mu musango wali omusango gusalibwa ku meza ebaawo bweti sitaani abatudde wali walako wali Yesu abatudde wano goba otudde mu maaso ga Yesu nga babikula ekitabo babikula ebitabo biri mu ggulu byokoze ku nsi okitegeera era bw'obanga obadde mulokole wali obikozesa n'olokoka ne weenenya eggulu ne likusonyiwa bw'obanga obadde ogenda kufuna engule ne tulabanga ne eggulu ne lirabanga tojja tosaanidde ku lwabiri bye wakola kubanga oba wakikola kiringa bw'okola ofuna ebbwa wano enkovu tevaawo okitegeera oba wakola ebyo bikusalako obuyinja ekifo kye wandibaddemu oba engule gye bandikwambaziza ng'eriko mayinja we gaba ngabadde mayinja 10 ojja kwesala ng'olina mayinja 10 bikendeza ku mpeera bikendeza ku mpeerayo obanga obadde olina mayinja 10 ojja kwesanga olina engule nga tekuli jinja ate eri mu ggulu buli bwobeera n'engule eriko mayinja bamalayika bakusame baba n'ekiti gye bakugroupinzeemu yes they recognize yo okusinziira ku milimo gy'oba okoze wano ku nsi oba obadde okola gw'okutuga butuzi obwana n'obusuula kasasiro n'ozaala n'osuula mutoyi enfunyu zonna era mwana sitaani aleetera ddala kintu kyonnyini ekibi kyokoze ye accuse abeerawo n'akisika n'alaba wamusuula mutoyi envunu zamuyitira muno era ne bakulakira ddala nga zimulya ng'ali mu kufa ne bakuleetera ddala memories zennyini z'okoze so kati awo ekito bwe kyali nalaba nga mwana ng'akaaba ng'akaaba naye musawo agenda kujjamu naye baba tebawulira nga musawo lwaki onzijjamu abeera alajjanamu ng'akaaba soomu eggulu lyonna abaana bonna baba bakaaba buli ddakiika wano baba bajjamu embuto era oba olaba abaana nga bakaaba nga bugamba lwaki onzijjamu nga siina kyenkukoze okitegeera so eggulu lyo liku expectinga kubeera nga omwana omufunye omwana omuzadde tokkirizibwa gwe oba mbeera ki oba weegatta n'omusezi nga tomanyi gw'omanyi ate mu ggulu teriyo manya ono mwana tumuteeka mu balokole eggulu ligaba bugabi n'owa musamize liteekayo newa muki likola ki newa musi mubbi liteekayo
lyo terisosola. So lwaki nti ensonga eri nti omwana gwe watta singa naawe bakutta tewandibaddewo, singa naawe toliiwo, okitegeera. Singa naawe wafa nga tetukumanyi n'okumanya. Ensonga zino kyengezaho kubagamba, okwenenya weekuli weenenya eggulu ne likuwulira, naye kusinziira ku bintu by'okoze, okitegeera. Kituufu oba ogenda mu ggulu era bakulaga wali ku judgment table, wandibadde ng'oli highly weight. Ate mulowooza bintu by'eggulu we mbyogerako nti mba oba nkola ki. Tunuulira, waliwo abantu, waliwo omusajja eyagenda mu ggulu nga tafudde. Lwaki? Kubanga eggulu lyajja nelimuteekako ekitiibwa, kwegamba lyamulonda. Katonda yagamba ono mubiri gwe siguleka ku nsi kuno. Musomba tuwa ku magezi. Amagezi gali nti saba njagala lumba naye nesaga afuna saba Mukama agenda kuwa amagezi. Mukama wabanga yakutegekera bana 10, lwaki oyagala kuzaala bana 4? Ndimusomwezo bayisamu. Mchala wabanga, Katonda wabanga yakutegekera bana 10, lwaki oyagala kuzaala bana 2? Kati abana 18 bono ogenda basanga mu ggulu. Musomba wano mukulasa wano mtu akola to butafuna mtu n'atasobya. Nedda, you count your days. Waliwo days eziri free zotasoba funira mbuto ate nga ze nyingi. Meka 3 after safe days, 3 before 3 after, naku mukaaga zokka olimba zizo 3 before 3 after, 3 before menstruation period atawo 3 after menstruation. Ezo ate zezo za kufunira muleka nawo yagala kono n'abantu. Siringa ogendamu, siringa ovuddemu, ezo nnaku ziri dangerous ate. Musomba nedda. Ati nze nkugambye 3 to menstruation. Yes. Ejiri balitandise okwekutwa liba likuzenga fu. Nedda sebo aziri nnaku nzibu nnyo ezo ate. Waliwo safe days. Ina abakazi bamanyi zibala. Zibanga mmeka. Kujjako nga abasilike queen abatayagala kumanya be bagenda kweteekayo obuweta munda bubavunza bukoyiro butta. Zibanga mmeka mu mwezi ezo safe days. Kuba abantu abamu tebalina bugumiikiriza abalumba bulungi. Ekyo kyo kireke bantu bakulu bakimanyi bulungi. Ate naffe twagala kiga saa yonna tuyingire ekisaawe. Ati nga muzaala kati buli bwoyingira kisaawe manya oyina okuzaala. Tetwagala zaalirawo. Ate kati lwaki Katonda yasalawo? Ola Katonda yagamba Ibrahim Sara ajja kuzaala omwana, naye nekitwa Sara nazaalira ku myaka 9. Okitegeera, ye Katonda yamanyi lwaki kibeerawo bwe kityo. Abantu bagira buli lunaku. Wabanga yakuwa abaana aba yabakuwa. Nze mbagala. Kati nange nkubuuziza ekibuuzo, jjajjawo yakozesako family planning gwegenda omubuuzi. Yazaala baana bameka? Anti kozesa eri nakyo tugamba eddagala lyeweekubye mu mubiri. Kyova olaba abakyala ennaku zino babalongoosa bulongoosa. Bikemiko bingi mu mubiri. Mu nsi y'omwoyo twali tulaba bisota bingi byayingira wona. Bibali munda. Byabanywa ne bibamala maanyi. Tebasobola sindika. Tebasobola sindika baana naturally. Kitegeera. Era bw'obanga oyo gwodetinga mugambe mulabule. Mugambe ffe tuli balokole. Tebiri ebyo. Anti tubalinze ku lunaku. Paka ku lunaku olwo lwennyini lwa honeymoon we mwina okunyumirwa. Owulidde? Nedda. Anti kati ogenda akola ensobi. Anjabala ennaku. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain,
low sperm count, high blood pressure, synapses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Kati bwetwa naye soda lwacho wakana ate nze musumba anti ngenda bali nakula kati musumba ate oli mu kibi oba ogenze mu kibi nkubuza ekibuzo onyumirwa nyonzo okujjano nenkulimba ngense anti kankubuze lwacho oba obikola anti iteeka lya butonzi lyaki omutonzi wakuwe mundu nti kuba buli mulaba asala mast anti bana kusasire kusasire amazima agali Katonda gave me each and every part for a purpose. Anti waliwo kikozesa bubi nkusoma emyaka gyeyo wasa kiche kiganyi nsoka mu training kyeki wasa kiki aleta budget tukuongereze owase otwale mukyala ukiki katola nti otambulira mu kibi oli mukutambulira mu kibi mva wano tubulira enjiri ku TV yo tugenda kusanga magombe ga Pastor ni gayogera ngoli mukuwowola kweteekateeka banteekateeka ne Pastor na ga magombe gayomba magombe gawowola musoma ndi kweteekateeka no ngendo ogwa mbufumbo wali eri ng'ekintu kyenyigiddemu kimanyi bulungi nnyo okuteekateeka si kye kikulu naye weteekese mu butuukirivu oba butuukirivu omwana wa Katonda obanga omanyi nti wala okukagenda mu ggulu oba oyagala kutambulira mu butuukirivu toyina kubeera ng'obaliga beera straight forward ngaffe nganze kubanga nze ndi example eno najambala ku olwo ne tuvaide ne tugenda mu honeymoon kitegeera ne tutandika obulamu bwaffe ne kati ndi mufumbo tojja kuŋŋamba nti nina okuwankawanka nange si wankawanka kati ekikulu kiri nti kati mwe muletedde abaana abawala kufuna embuto nga tebannetuuka ate ne muleta ekibi anti gwobadde obyogedde okomeredde nnyo abaana batana kwetuuka yemmwe bagamba abo mugenda mugeyeena egenda kubookya kubanga tubala Abamerika batandika omusajja oyo munoonyerezeko eyakola family planning ddagala ya family planning mu Illuminati konku era ne funding yonna eva magombe mukitegeera baagala kwonoona Katonda kyakoze balyoke bagambe musajja ita emanju w'omusajja munno okitegeera so nga ate Bible Katonda yennyini yatugambe tugende tuzale tukole ki twale ndeterayo olunyiriro lugamba mugende mukole family planning muleme kuzaala nnyo nti mwenzaala nnyo nfukuuka wenzala nnyo nti nfeedinga wenzala nnyo nti nkadiwa ani akulimbye bajjaja baffe nga bawangalanga myaka mingi kusinga mwe abawangala myaka bawangala n'agabiri agayise aliawo naye ate mwe mufiira ku 7 ku 6 ku 8 ng'olina kafigawo kalungi okamaintayininze kakati Bible egamba bweti mu Yeremia 29 munonye mulinoonya era mulindaba munekenenye mukitegeera kumune nnoonya tulina kumwekenenya Katonda ayagala ki kunamulonde eyo Katonda ayagala ki kati obadde oli mu kibi
kubanga ogamba nze nalokoka Katonda tankolera kumbe waliwo ekibi kirala kiwakola watta nga tomanyi nti watta okitegeera Setaani awakwatira ensi n'agiwamba kati kyetugamba ojja kwesanga nugamba nze nange mbadde mulokole naye nga watta ate tewennenyanga alokifanako okitegeera kubanga kiri simple n'olulala ne lujja n'olukuulamu n'olulala wakakulamu buto 5 wamanyira zonna ozikuulamu bukuuzi okitegeera so nga waliwo eri baziyayanira bagala kuzaala eryo bambi abagala ozaala ng'omukisa tegukyaga okitegeera so mukama wabanga akuwadde zaala mu biseera byo zaala abaana zaala kale singa nze mama wange yali anzijeemu oba singa mama wange yali amize piri plan oba singa yali akozesa family planning yandinzadde oba singa yali yesibye kakoiro teyandinzadde nawe kenyini tebandi kuzadde twetwandi kumanyi tetwandi kutegedde okunoonya Katonda ofuna amazima gawe wenkanya kati eggulu eryo lyolaba litunuulira ne lyekenenya teryagala mujjuzo era tolowooza nti fenna nze tugenda mu ggulu uwa ojja kwesanga mu chachi yamwe nga mugenze muntu ogwo omu yakola obutuukirivu nga yeka yatuukiriza obutuukirivu ggulu si lya buli omu si lya buli omu era si lyagamba nti nojaganya nti ngenda mu ggulu okitegeera kati olaba kyembadde ngezaawo kulaga nti waliwo abantu Katonda be yatwalanga direct nabbi oyo then waliwo ate abalala Yesu ye yajja kubanunula Sitaani yali abasibye mukomera okitegeera kituufu bali batuukirivu nga bakola bya butuukirivu naye nga balina emisango gye baakola Sitaani n'agamba bano bakyali bange Sitaani naye alina ababe balwanira n'agamba oyo yajjamu olubuto ate mutuukirivu waawa oyo akozesa mpeke epiru plani oyo bwamala kwegata amira mpeke tafuna lubuto mpulira nti nazo weziri empeke empiso obuweta bintu bingi nnyo oyo yali ali supposed kuwasa oli mukyala naye kati yavaayo n'agula artificial mukyala ali artificial waba China gwe yebaka nabo nayo oyo yali ali supposed kuzaala kati ayita mu kabina k'omusajja ayita mu B akizina nawe anti eyo poto Sitaani asanyuka nnyo ng'oyise mu kabina k'omusajja guno ekikolwa ekyo kuba neze newenda abulabi muntu akyogerera nkwenyinyana how can you convince me that so ensi bwetyo bwekoze eki bweyimiridde n'eggulu bwetyo bweriyimiridde Katonda kaaba amaziga nenkaaba neganzigwamu naye nga nina okuguma kubanga yenjiri gye nina okubuulira enunula emyoyo okuva mu busibe okuva mu buwambe bw'obanga eno tekunyumidde gisindikire omuntu ali mu kibi amanye awakira omubuulira enjiri ng'omusindikidde ki eno kilipu lwaki nti eggulu lyabalondemu ekirala Bible yenyine tugamba nti abo boka abayina amaanyi abawagguza be bagenda kuwagula kuyingira wa muggulu so bino byembagamba amasanyu g'ensi galeme kulemesa kuzaala nti lwakuba nina okucakala nina okudigida omubiri gwange nina okuba muto uwa omubiri gujja kuba muto tuguziike guvunde nga muto naye ng'ogenze magumbe ogenze mugeyeena mukitegeera ababirimu bubijjeemu mwenenye benenye naddala abali mu church bamaleka bamubakaaba buli kadde muli awo mutukubira zi praise kumbo ino ekibicho obwana bo buli ku mugongo bugamba mama go kuba praise utona wakwenenya mama musiyo moyo bwana buli mu kwogera obwana bwe watta bwe watugumbula sina abaana muntu kubanga kana ke watugumbula ki yenze nze gola babona ali mukubulira enjiri bantu bali mukulokoka ne mukusabira bantu bali mukuwona emizimu gibavaako bantu basumululwa
Yes. So enjiri eno mukama abampera omukisa naye tusomeyo lunyiriri lumu. Lunyiriri luli mu Bible. Gweso tubade tuli supposed to kola ki Dani okulusoma Matayo 7:7 kubanga lulina lusomye already lwa asomye mu Yeremia. Matayo 7:7 Dani Matayo 7:7 Matayo 7:7 agamba bwa agambya atya musabe muli weebwa munoonye muliraba. Komaawo kati gw'obadde osaba eggulu lyo we liri kuwa buli muntu yenna oba mulokole oba kuki mulokole kubanga tegambye balokole bokka musabe egambye mwena mukole ki musabe mulikola ki muli weebwa. Eden kyokubiri bagambye munoonye muliraba. Okunoonya Katonda kwanjawulo okusinga mu kusaba. Noonya Katonda munoonye kinga bw'obanga ekikoini singa kigwawo ne kikulukuta nikigenda wansi wa kapeti era osituka n'okutandika kuwamanta akola ki oba kirazeebwa oba kigenzeebwa oba nakirabyewa oba kyakoze kitya obuuza n'okubuuza Dani wandabiddeko kikoini kyange oli mukola ki mu kunoonya osituka oteekamu amaanyi weerumiriza okola sacrifice. Ekitegeera Katonda ayagala tumunoonye. Katonda ayagala abo abamwagala n'abo abanyikira kumunoonya baba bagenda kumulaba. So kyensaba nti bw'obanga olina ensobi ze wakola ezo obanga obadde oteekateeka zikola ke kaseera eggulu likwetaaga. Bw'obanga owuliza obubaka buno leka bukutuukeko. Buli mukyala yenna mu nsi eno yonna oba musajja yenna awuliriza buno bubaka leka bukyuse obulamu bwo osobole kulokoka. Nsiibule oba sooka osiibule? Nze nsiibula lumu. Okay. Kati enamba y'okusabirwako oba namba y'okumbuuzaako eri 07446182241 eyo ompa WhatsApp message netubeera nga netucommunicatinga oba nonkubirako nekusabira. Ekyokubiri twabagambye tulina Charity Africa Foundation yaffe eri project under spiritual purpose. So sobola yimirira ne crusade era n'ebyuma tokyabigula tugula ebyuma byaffe crusade twakoye kupangisa ebyuma bya crusade. So sobola yimirira mukama banga akuwadde omukisa bino byeggulu tebakukaka mutima gwe gusala ono gamba nedda kati kankolerere Bwakabaka bwa Katonda. Mukama banjagalire sigadde yenze Pastor Edward. Weewaawo video kyemmanyi olina kyoyizeemu mukwano gwange tonyiga kubanga ne bona nyiga ge mazima kati oba olina okukola kulaba solution bwete bwe tukoze olunaku olwaleero tusinkane mu story endala. Bye. Export TV to the world.